Nyanja na lubale yore ke doksa na uwa denga chimu kuyo uga gegwanga. Kweri yesi gami ulo msulo kujiva msa kuna bantu mfa papayi kweza. Okusolo kufuna sente. Botuka kumiali jito de nyanja ukuli potbedo. Lambu kawuku bukasine mira lwe unyuru abantu. Engelija waji kweza mungeno. Bayo kasa suruneka zambi. Okusisira kwa kuliro marugo potbelo chao siruzige Evikula vya abantu apetro de nyanja na lubale. Biko seza nyin tamula yoku mazi sakuno kuno putonde wensi. Ekivide ku nama tokulemererwa okugoba ku mwalo mulimu kibaita omuvubi kyaita kikukula biva wansi nga bintu ebyo bibeera nga amazzi gakendedde bibeeramu nga n'eryato erikola ki terisobola kuyiitamu nga litambula teriyitawo bulungi so nabyo byetaaga nebikola ki nebiggibwamu sobole okubeera obulungi tusobola okukola naye tosobola kumalako kati nga ebubiirize bwe bityo tusobola kumalako nga te si mashini wadde palamenti yayimiriza ebikulwa nga bino ku nnyanja abasima omusenyu mulwira bakyagenda mu maaso nga tutuukiddeyo nga tusanze amakampuni agasima omusenyu agolira ddala n'okuli Freedom Mart ey'omugaga John Sebalamo Ak Uganda Limited yena Bisamuel Kakande Seroma Limited ya Robert Sekidde Sako ne Parkson Hong Kong gagenda mu maaso n'okusima omusenyu wabula ngulwe gamaliriza balekawo ebiwonka ebijjula amazzi egireetawo kutya nti esaba yonna ennyanja yandiwaguza anti bamugamba ogugwa bakuleeta ndugamba nti barugamba nti tebakkiriza abantu okusima musenyu muki mu nnyanja nesawa naffe nemustopinga kufe tulunda ogwo oguliwo okomaawo kitegeke senti buli kampuni ondaku esima ebimotoka by'omusenyu ebikumi bbiri era nga tundibwa mu Kampala saku n'ebitundu ebirala nga buli kimotoka kiri wakati w'emitwalo ana n'enkaaga kitegereke senti babeera bafuna sente wakati w'obumu bubiri buli mwezi abatuzi basabiga mindi okumanya ebifo ebirala omusenyu ogenza okuva kubanga bwe kitaakolebwa lwera yandisaanawo twasonga nti ze tukunuukiriza tujjamu engoye zonna ne tukunuukiriza diyitewo n'abakazi waliwo ekisera kye batuukana ne bazijjamu nabo oluusi babamu n'ezishooti zaabwe nga bamanyi abakyala naye naye olw'okwagala okutambulira mu budde nti atuuke gy'alaga aba ayina kukola ki kujjamu engoye ezo tweyambyambe tuyitewo so gavumenti mwagala ekole ki mu mbeera eyo gavumenti twandisabye etuyambire ddala tufunye okukaluubizibwa kw'amaanyi nga amakubo gaffe gazibyogeza ag'oku nnyanja naye tusaba gavumenti etuyambe ku bbalama otusobola otuteeka kuba naye baddeyo tufunamu omusolo nga kesi zebadde esolozaawo waffe twekolera kesi sinejana niko kusolozaamu Mulukuna lada mwili lopeze msifili ya lumo Kujalo kwa umu ebolemezi kuro kusatu ya tegeza Libacha asome mbira Yabasi mwumusenyu mnyanja So what we are going to do is to study this But there is one thing which is clear There are areas called Ebyondo In our local languages This is where fish breeds This is where fish breeds Nobody will be allowed to go in those yondo. Whatever the reason, whether there is gold. Ya wabula ndi ilo msenyu kwa kuno. Gwazu liwa ndi kufamu girasi. Umoro njimu. In Uganda, I don't know exactly where. First of all, for glass. We need to produce glass here in Uganda. Glass for... houses glass for bottles mugema ishaka ya kusakide gulen kulwabukede tv